Baana abavubuka abatabo abasinze okunfollowinga n'oku appreciating ekintu kino nammwe mbeebaza bangi nnyo bagambye nti ketulemedde ku musajja ono engeri gye tumwagadde tujja gaggawala. Ekituufu mujja gaggawala kubanga nange kuva buto bwange nga neegomba abantu abalina ebintu ebirungi naye nga bakola. Kuva nange buto bwange nababuulira Haji Nsubuga, nababuulira abantu bangi nnyo be natunuuliranga bamwami Joseph Yiga, ba idols. Bweweekomba ba idols abalungi kati ekikulu bannange abaana abasinga abantu nuulidde ne mwagala ne byenjogera ne byenkola muli balamu, muli batuufu, mwegombye idol mutuufu abalaze ekintu ekituufu. Abantu babadde nga bambuulira olubereberye paka lwe banvaako musajja gwe n'otandika okwogera all your business, all your whatever. They don't talk about your private matters. They don't talk about your business secrets in public. Who told you that to teach about people farming, to teach people about farming is a business secret? Okujjako nga mulinayo business zammwe endala ze muyita secret. Okusomesa abantu obulimi n'obulunzi engeri gy'okikolamu ekyebeera etya business secret. I agree it is only an idiot who can give away his business secret. Omuntu omusiru yekka yateekeddwa. Gwe wali olabyeyo omuntu owa supermarket yali afuddeyo n'agambuulira ensi engeri gy'azimbamu gy'okola mu supermarket. Gwe mbuulira owa petrol station muziraba buli wamu zijjuddewo nti asobola okuvaayo n'agamba gula ettaka ya miliyoni 8 sima ebinnya okugikola bw'otyo okozesa ssente bwe ziti w'omalira biliyoni ziba 8 n'otandika okutunda liita za petroli liita 7 buli lunaku n'ofudako amagoba bwe gatyo. Ddala omuntu oyo takisobola because truly said that's a business secret. Era teriiyo. But please spare me. I am not stealing my business or personal life. Okusomesa abantu ebyobulimi ngamba wa real time examples. It's not a business secret. Ensi yafa bufi. Nti buli muntu behind every success there is a dark thing. Kati buli muntu yenna atya. Nti buli lw'onooyogera nti ebintu bikolebwa bwe biti bajja kunoonyerezaako, abantu bajja kutya. Nze nga sirina banoonyerezaako. Nze nga buli ajja omwaniriza. Nze nga nnyumirwa okubeera n'abantu n'okubalaga silage wange engeri gye mukolamu n'endaga abantu. Naye abantu bakugira silage oyo ne bakugira silage twamulyanga ku faamu emu nga biringa eby'abazungu bokaboka. Naye nze nga nkola silage n'enkola tani 10,000 nga nsimye busimi binnya byange n'abasajja bange. Tukola award 4 nga kawungo yogeza nga ogulayo byennyanja bikalu nga abagwere basanyuka. Nga mukuba silage kuva ssaawa emu nga mutuusa ssaawa emu ey'akawungezi ng'ente ezo zirya.